kwegomba manji gabana manyi leta cheka de kafeke nyini akatifasala ila nakwali liza kumulavi wa kia tuwe yuze kwa dana watata kwa yuza kwa jangu atitutanike fashion ya fe yoluna kuorali lege jetuwe la vila jetuwe kula ko tuze tubi uli la wikeno ibade ya kuwe langa abamu muwakanya nti omuntu omunene nganze ansinga ko na ansinga ko tasobola kuvayo na abe langa yole saa ate misono ensiza fe ezimu Afrika zimu manyinga Nigeria anga Kenya nese ndala atenga naba zungu wa ensiza za banafa bazungu nazo zizize zichikola where by one agencies zitekamu bamodo zibano abanene sente so wano tuchirabye nge chipya naye nga ate chizize chiberawo nyongera kujikiza Flyer magazine yeyo ka jo ino kubanga ate mkwano we kwata oyagala kumanya biri kumulembe ngoye ziliko nga zino mwami wera biri dot ebo mchala funa 15 ogule Flyer magazine fazi namwe abacha jja mole so nakulisiga de rancha roka omole so gwa harvest man genda yo gwatana genda yo genda yo ne mitwala ebiri ogumugu kuyingize sande lunaku rancha roka lwobulayo then omulala oberenga ate osoma ko ku kwebyo ebyobulimi n'ebyobulambuzi osobole okubeera ng'oyongera ate ku byenfunayo mu kitundu ekyokubiri tugenda kubeera tutunuulira bamodozi bafaabo bakulage engeri gya modolingamu Joko mamodozi bafe ababuli jebe tulaba olunaku olwalero tukuletedde ba plus size models banji bogedde abasinganga bagamba nti omuntu okubeera model tolina kuba munene atenga tulaba nti amawanga agatusukako tugeze amawanga gebweru omuli abazungu sako na amawanga agamu mu Africa bazze bakola ekintu kyokubeera nga bajjayo abakyala abanene mu size ngamba ba models oba plus size models kugamba size ngegezeko okusobola okulaba ateranga nabo batumbula ebitone byabwe tukuletedde ba models bafe aba plus size okuva e Nigeria eranga tuwagala nabo bagende maso nokubera nga bolesa emisono banonno nabo butawukana ko nga ba models bafe bali abatini nnyo abatabana hips abatabana mbuto wabulanga mayino okutambuza enkondo ne banonno nabo tugezaako okulaba nga tubakulaga nga bakulaga ebitone byebaina wadenga banene mu size nabo bayigiriza okutambuza engato baba za okumodolinga nga ba models abatono atera nga basobola okulaga nembiri jawe mungeri emu oba endala njagala one yunge ko tulabe ba models bano nga ba modolinga my mind is filled with you oh you know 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 baby with banono baina engoye zaabwe tugeze nga night dresses ngamba engoye ze tukozesa okwebaka baina changing dresses ebiteteyi ebiwanvu byo bamodolingiramu ate era nga baina n'ebichange since it is Africa era nga African attire tebasobola kubeera nga bagibuusa amaaso wano mu Uganda bamodozi baffe tubadde sinzira kuba manya kuba modozi abatono mu size naye nga ate jukira nti walina agencies ezigenze maaso n'okubeera nga ziteekamu bamodozi baffe bano sente okusobola okulaba ngate batumbula ebitone byabwe. Maybe we can sleep in and skip work today. Then I'll make you scrambled eggs. We got no plans for the day. Let's stay inside and play video games. No. 'Cause we both deserve this time. Bamadozi bafe bano bafaayo nnyo ku bulungi ne talenti yaabwe n'okubeera nga bavumu obulungi nnyo olw'okuba nti balina size gye wandiise XL oba XXL yes oba plus size
osobola okubageragiranya nga bannaffe ababasusse mu weight yaabwe oba mu nene bwabwe nabo n'obutenyoma n'okwagala okuba nga tebatuulidde ebitone bwabwe since bafunye companies ezibateekamu ssente kyova laba nga bavuddeyo okubeera nga ate bakulaga ekyo kyennyini kyebaba basobola okubeera nga nabo bakola bw'obanga oli eyo oli mukyala munene nga naye wandyetaze okuba nga naawe totya osobola okulaga ky'olinawo osobola okubeera nga nawe okola ekintu kyekimu nga bamodozi baffe bano kye bakoze. Nga tumula mprogramu echali ya chifansalda yo programu ye misono wano kubukede TV tugena masono kubanga tukulaga ba modozi ba fabo kati abo balabye bulungi mpazi mchitundu ate ekyokubiri wetukomawo nga tuvude mkumulamu ngenda kulaga omugaso gw'ekitengi ngenda kulaga bana bawala iranga namu mulimu ba modozi abanene sako ne ba modozi abatine ekitengi kino tuchitusizza ku level ki njagalo sigalengo chakumide kubukede TV nabyo tubirabe.